Ekigambo ky'okuyimba nakifuula ekintu ky'omuwendo. Buli lwe mbaka giteeno ne mbasaba ku ngalo bannange. Essanyu ly'omuyimbi zibanduulu n'akamwenyumwenyu. Kanneebaze ne mmange yanzaala n'ampa n'amabeere. Abamunno baabasuula olw'embeera n'akikola bw'atyo. Ku luno ntuuse ne debate yantamisa ebintu by'omukwano. Mi n'abakyala ani asinga okulimba bannange. Kamala okumira ku mukka nga bwe mpita abalamuzi abatuufu. Kansooke wa fulanka y'anaasala omusango omutuufu. Ebintu by'omukwano kuluno bitutte mu dibenti. Obaami n'abakyala ani asinga okulimba bannange. Tuve mu by'obulimba wabeerewo amazima amatuufu. Embadde zituwata nga buli omu alimba mu kusaka. Mazima kuluda lw'abasajja kya butondo okulimba abakyala. Katonda bamufuna olayira nnyo okomba ne ku ppaasi. Ebigambo by'abasajja bye tukozesa okulimba abakyala. Atunda n'amandaazi n'akugamba asuubula Dubai. Asindika ekigaali n'akulimba nti nkola mu bbanka. Bwe bawadde emmotoka okugiyosa n'akugamba yange. Munina byansobedde ebintu by'okulimbira mu kwano. Banange kwe nnina okumufuna namusuubiza na mmotoka. Ebintu by'omukwano kuluno bitutte mu dibenti. Obaami n'abakyala ani asinga okulimba bannange. Tuve mu by'obulimba wabeerewo amazima amatuufu. Endwadde zituwata nga buli omu alimba mu kusaka. Ate ku ludda lw'abakyala mwe musinga okulimba abasajja. Omusanga ne muloji yeegaana akaaba n'okukaaba. Omu yansaba nti ngenzeeko kulambula ku mmange. Ne ngula sukaali kumba agenda wa musajja. Bwe kituuka ku myaka abakyala nga mulimbye emyaka. Bw'aba n'akukuula owasatu awasala mukaaga. Joseph ngenze waffe mbalekedde olukiiko lw'omukwano. Mami n'abakyala ani asinga okulimba bannange. Kangende ndabe ne kuwange kwe nalimba omukuulira emmotoka. Ebyo byakomawo okuva ku olwo kati tuzaala baana. Saka.